Nati goba neinyika Dochido changu Kukona uchie mwerera Kanda rako raka swibirira Chiba chirunji nyoburi we kumira kubukede TV Omwaka mupya 2013 njagala kukulisa omukadde ate nkwagaliza omupya kwaniriza nnyo programu yaffe ono e Kampala nze Simon Maseruka olunaku olwaleero tuli eno Luzira Petibel kugenda kuwera omwaka mulamba bukya eyali akulira physical planning mu KCCA alumba bantu bano ne bamenya Abatuuze Luzira bagadde olugudo n'okuma omuliro mu kubo obutakkiriza kidduka kyonna kuyitawo. Oluvannyuma lw'ekitongole kya Kampala Capital City Authority nga bakuliddwamu akulira okuteekerateekera ekibuga George Agaba okumenya amayumba gaabwe n'obuyumba bwe babadde batundira ebyokulya awatali kulabula kwonna kwabaweebwa. Sebo fe tubona abona bora batuina roni mu banka kati wano wewe tukora business zaffe kati batumenye era banka zitubanja omuwala omulala ali kudduka omusajja ne limukuba ne tula ebyenda bifuluma nti mugamba omusajja gwe tuula wansi bakubye esasi ebyenda bibyo bifuluma nze neenyingira mu hoteri gye nyingidde omusajja n'abeerezamu ng'akuba amasasi nga yeyonga buli wamu atuukatuuka buli wamu AK-47 tekola ku bantu ba bulijjo fe tukima ti zibeera mu nsiko guleda zisenza obuyumba bw'enkoko nga n'ebintu ebirala byonooneddwa Kamuli ya bulwazi yeguleta kero ni yesa ngoko zino bano batujube nyina mazima gakatoda mugulu engoko ebikumi bisatu bazise baba emukuzo ezikuti dirino dirino yesa sirino bananga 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 tukoye tuzako chichi ne exactly ata sirimu chicha unya noku singaba waya ku sente nabagamba mugenzo kumenya jemba sindise temumenya bintu naye ababulu wana bano bebasizo okuleta obuzibu kubanga bebagala wanowo noku efuga obo kaba factory abantu bakakubya masasi baba Mukavungano kano abantu basatu bateberezebwa okubanga bakubiddwa amasasi n'abalala babiri ne batwalibwa mu ddwaliro nga tasulewo tasibewo oyo ali ku mimwa gy'abatuuze Polisi ya Jinja Road ezeneze mbere ebadde sajuse mu nteeko neja n'emisanvu mu makubo egibadde giteereddwamu. Akulira polisi ya Jinja Road Katumba Chris n'akulira polisi yo mu kitundu ekyo Moses Muluya basuubizza okunoonya batwalidde amateeka mu ngalo. N'akaba naye tugezaako batunyonyole operation ya dafula ya kikaki etaliimu polisi etaliimu nti. So tubasaba mubeere bakkakkamu. Mbaka wa President Mugombola ye Nakawa Kintu Mbande avumiridde omenyi bw'amateeka obubadde mu kitundu kye. Obanga KCCA eina operations oba ebikwekweto byerina okukola ffe ng'abakulira ebyokwerinda tulina kubeera bumu ne twogera n'abaana abantu abantu baffe bakyali banaku. Joseph Innocent Senfuma yakusakidde eggulire lino ku lwabukedde TV e Luzira. Olwaleero mu programu yaffe e Kampala tusazeewo tugendeyo tulabe bali ku ki embeera yeetambula etya ebyo n'ebisingawo by'oba olinda okulaba olwaleero mu programu yaffe ono e Kampala ate gwe naawe ali ku TV eyo tolemwa kutegattako ng'okozesa obubaka bw'essimu genda mu ssimu yo wandika ekigambo Kampala ekawaka banga wandika obubaka bwo bw'oyagala okutugamba osindike ku 8338 tula okalire manya nze tulinawo wire nze chairman LC1
wa Port Bell. Chairman, omwaka genda kola abantu bali bagalo basengula. Batugambe tebalina ke bali bafunye mwenga bakulembeze kiki kigenda mafi. Abantu babasenda kitufu naye abasinga buli muntu yarabe kyaliwo wano. Kakati oluvanyuma abantu nibagenda nibawaba naye aturuvanyuma roya wawe nakanya nabo ntibagenda kuraba KCCA batese era tukuma kiva mu baro ya babantu bano naye nga nkoregana yali terimbi nga bakoregana nabo. Abatuze tusanze bamusolesole tebaddanga mu kuzimba lwaki tebasobora kuddamu kuzimba kuba abamu bali mu road reserve kujya kuba bali bunga bali mu bife bibayina kuberamu era nakati mu yabali ndoza urabe bizimbe mu byasigaramu naye abari mu road reserve era nafite tusobora kubakiriza kuddaho kuzimba. Chairmani kati abatuze batugambe tebabasasulanga mwe kiki daladala kye mutunulidde mutunulidde babere awo nga tebasasula temuyina ke mumulizaayo okuveeri anti okusasula kati amateeka ge gagenda kusalawo nga bwe tukugambye kuba ebintu byabwe babitwala mu baroya abaroya bali mu kuteesa kinavaayo kye tunagenderako abantu baffe abo abamu bamanyi bagamba waliwo abamu be basasula mu mpola mpola abalala ne babaleka nga bwe nkugambye Simon tetujja kusasula muntu yenna aina we yali abadde ngaliwo mu bukyamu era tujja kweyongera okulaba nti actually nti era n'abo abalala abaliwo abali ku road reserve nga bwe tubadde mu kibuga era nga tubadde tukola kwega otambula olina otambulira ku pavement ate osangawo omuntu ataddewo dduuka lye ataddewo sokisi ataddewo nyaanya olinye ku bintu by'olaba obuzibu awo ate nga ddembe ly'okulaba nti okola ki otambulira awo so tujja kwongera okulaba nti tutereza kye tuyita trade order mu kibuga tukikoze era tujja kweyongera n'ogenda mu outskirts for kujja abantu babadde nga obadde wakyama ate tetulina kuliyirira nkoko zange zaafiirawo nze sirina kye nafuna wabula basigala bambuzaabuza kamuli ya bulwazi yeguleta kero yesa enkoko zino bano batujju benyini amazima ga katonda mu ggulu enkoko ebikumi bisatu bazise neyo lumwe yali ey'enkoko Kayula yabawa amabati. Lwaki gwe tonaba kuddamu kuzimba? So amabati ago tebagatuwaako. Bagawa ne baffe yekka. So nga ye yali wakyo sikibazza slaughters. Gwe bagawa n'azimbamu era. Lwaki tebabawa mmwe? Tetumanyi. Ate bamala ne batubuzaabuza nti tugende tusule ewa neighbor. Nga naffe tulina ewaffe. Kiba kijja ekyo. Kati gwe lwaki tonaddawo kuzimbawo? Anti sinnafuna zigula mabaati. Nze embeera yange yampisa bubi nnyo. Bange enkoko ye yali bizinensi yange gye nali nsuubiramu ebyo byonna amabaati ge nali nina gonna gaayulika bonna baagenda so nga ebintu byabwe nabo byafiirawo naye nze enkoko zange ze zisinga okunnuma kinnuma nnyo kubanga n'abaana bange omwaka mulamba tebagusomye Tiamani omubuuza ku by'amabaati ebyo byabagamba ebyo baatugambirawo tugende tusule ewa neighbor ekitasoboka ate nga mulina ewammwe ffe tulina ewaffe ewantu awaafuira ebintu ebyaffe byonoonese nti ate genda osule ewa neighbor webazimbye nsula nti ewa neighbor nga nina ewange kati gwe olina obukakafu nti wonaoddamu okuzimbawo era tebazimu ne bamenyawo tebasobola tumenya kubanga n'abamunda babongera kuzimbawo ffe ne mu kutumenya baatugamba babadde bazze kusitula kiosks naye nga si kumenya nti omuntu ali mu nnyumba Mary Kinobe. Mary Kinobe. Ate ongambye oli wanebi ate Kinobe olijjawo anti tata wange yasenguka eyo mama mululu tata munyoro kati nofuka Kinobe ye kati gwe wewa owange kati mberawo mu nyumba ya Kayura yazimba eyo gwe tebakumenya bamenya watuade tutula mu nyumba ya Fredi kati bazimenya Kayura natulabye nako zaffe natuzimbye yawo gwe bamenya ebintu byo byayona yona sirina wade kyenafuna kati natandise kuyiwa magezi owakufuna ngoye zenyambala tebabasasula tebasasula wadde bagambe tibajja kusasula oluli bajja ne bagamba tingo
ani agenze wa city council okusaininga tena te tumani mtu yagenze teri mutayinza kiriza ti ngobanze nagenze a waliwa bagenda yobo abalala ye abalala bali nangerje batambulamu ngafo te tumani Kampala ino weranga kotia ngateri magezi ye bagina ne basaininga ne baba wakantu mwe ne babali simanyi wababo wawate bawa a simanyi eyo sinza yogeramu Leka kati gwe watugambye te waliwo ngabamene tabad sabadeyo babadeyo mbade munebi ngatata afude wategeroza anti babo bano Fredi wo yakuba simu eritingo jangu enyumba bazimenya naze nganamaze umwezi nganya ngamba kale kangende ndabe obachi tufuti ngobaganda kubasa sule bintu byamwe okutuka ne kate twamaze mwaka teri wade mhim se Harriet wali okola chiwa nalinga ndi musubuzi wa scrap era kakati okyasobola scrap anti era byona babizika zika ne grade capital yabula na era byemba denchi ali munainga capital tewali Nenga bibade bitambula bitya kati. Era bwe bitya te bintu byokola nga toyina sente. Era tubadde tubulabulizaawo okulaba nti abaana bafunye ekyokulya nze nali nina mwandu nga nina bumulekwa era ebintu byange byonna ne byonooneka. Ne batugambye abamu mugenda mpola mu KCC babasasula. Ffe tebatuwangako kintu. Waliwo baali bawadde. Simanyi. Abamu batugambye nti waliwo abagendayo mu mpola. Okimanyike? Era naffe tuwulira ebigambo naye nga ffe tetumanyi. Balabika baawaako abantu abaali abalwadde abaali mu ddwaliro naye tewali bantu balala be baali bawaddeko sente. Mama gavumenti y'abakazi mama olwaki batutulugunya mama olwaki batutulugunya amakubo nga balemye okukola batulugunya abantu we batudde mama yanena abalonda nga mubatulugunya. Abakulembeze bwe mbabuuza nti kye kigenda mu maaso babagamba batya era batugamba tulinde batera kutuliyitira n'enkungaana ne batugamba mbu aba KCC bali kugamba tulindeko mbu bajja tuwa obuyambi ebintu byaffe byayonooneka naye naffe tetumanyi we bituuse tulinda bulinzi kati gwe totya kuddamu kusenda bane bagukyali wano banamu abalala abo bagenda gwe totya ate kati nandibadde ntya naye ate ekizibu siina wendaga ebintu byange byonna byayonooneka ne bw'otya olina okusigalirawo era olindirira kiddirira kati bannamu abagenda bo bagamba batya temubawuliza era bali eyo batera tubuuza ebintu we bituuse naffe tubagamba era tukyalinda tetunaba kulaba ekivaayo bakuyitaani bambiyita Tungu Veron okola kiwa nze ndina hotel wali okolera wano we bamenyerawo nali sikolerawo nali nkolera side eri naye kati business wano etambula etya kati era mpola si kugamba tetambula naye etambula mpola gwe bamala okumenya n'ojja wano wanje kasita bamala okumenya n'okoma n'ojja wano ninzijja ninkolerawo kubanga nga wali okukola era nange ninzijjawo ninkolerawo gwe totya nti bajja kuddamu era bamenyo era ebintu byo bigenderemu ng'ebyabe bali bwe byamenya sawa zino tebisobola kubeera bwe bityo era bwe bibaawo bajja kujja batugambe bwe bamala era tuveewo kyogamba ne luli bali babagamba nze nali nawulirako naye kati simanyi naye nze nali siriiwo n'ojja buzi okufunamu nga bali bamaze okuvaawo andi kati era nfunamu kubanga kati bizinesi yange bweba etambula era mba nfunamu tolaba tusawazi numaze kutunda kati ntegeka kugenda waka ensonga gye twogerako omwaka guweze bukyanga bagazeko okumenya wano tebalina ke bali bakwaddeyo tebalisasulanga twalinda lipooti eziva mu baloya tulabe bagamba bagendagendayo naye kati tetumanyi wawe batuuse ate temufunafunangayo mu buyambi mu bantu bava balala batwala abawa bantu bangi bajja kayihula bangi bajja okubayamba ate kayihula ate kayikula yayamba yazimbira abantu nyumba yiyi basulemu abatalinawo okusula ne babeeramu naye nga bonna baali tebajjaamu kubanga baali bangi
abamu tebafuna naye nga tewali omuntu omulala yaleeta obuyambi. Abamu mugenda mu nkukutu eyo mu KCC mbu ate nkukutu zitya kati bagendayo ngaani abali abalaba tewali asobola kugendayo ate banagendayo bayitawa era tewali asobola kugendayo nga kyeyamaani tamanyi. Kyeyamaani ekaeka gwe mwawo obwesigwa obwo okugendayo anti era obwesigwa bwonna butandikira wa kyeyamaani n'abalala ye yamanyi abalala abeeyongerako okubatuusa eri kati ffe tuba tumanyi kyeyamaani. Chairman kyogamba talina kabagamba munti kati tutuuse wano tuli wano ate naye tamanyi naye yalinda kimu kiva ku balooya kuba baafuna twatufunye balooya abalo naye tebana bakukomyawo lipoti okuva kubaya bagenda nga bagambe bagenda kwogera nabo naye babadde tebana bakudda era we badda era bagamba kyamaani okujja okwogera era kyamaani yamala okujja okutugamba. Abantu nga tebaddanga mu kuzimba kiki ate balina ssente bazijewo ebintu byayonooneka ebintu byabajja ne bamenya bizinesi zonna ne zifa kati banaazimba ssente banaazijjawo tebalina ssente. So kati gwe mulanga kigulina eriyo yaliko omulanga gw'okuva eriyo yaliko ali luddawa nze mbagamba omulanga guli gumu ffe batusasule batuliyirireko okwo kale kubanga ebintu byaffe babyonoona ebintu byaffe babibba kati ŋŋanze ebyange nabirekaawo bweru ne ntwala sisita wange nga bamukubye esasi ne mutwala mu ddwaliro nga siina gwe mbirekedde olwedde nagenda okukomawo okwolweggulu okukola ki okubitaasa ng'era ebimu baabitutte. Basajja bazze nga batumenya olwakifuba okubabuuzaako nga batutudde batusajja kumotoka batutudde paka CPS DPC okujja kwe kujja otujjayo. Tebatusabyeko bukuumi bwonna tebatusabyeko ki bwegaba tebalina kye batugambye nti balina kye bagenda okukolera. Nga waliwo butono. Niyo mulwadde yawona. Ejjaali eyo yalemala omukono omukono gwalemala naye baagano basasula singa bamuliirira osanga twandibandikozeeko ekisobola omwongerayo omukono ne gutereera oba naasobola okuddamu okusoma yabulwa n'omuntu amuyambako okumwongerayo ka school fees n'addamu n'asoma kuba nze nali munoonyeza school fees bizinensi yange baagyonoona neefa kati era naye yatuula ate ngaera omukono mulema ebintu byo byayonooneka kubanga eno layini yona yaliko obuyumba bwe tukoleramu obubizinesi bwaffe obutubeezaawo na famire zaffe kati nze enjero gye twali tufulumya ebintu batugamba mufulumya ebintu ate ng'amasasi gali mu kulya kasi nga tolina wosobola okutayiza ebintu byo omufalasi baagutwala twali tulundako n'obukoko obukoko obwo bwenna bwafa kati nze sina na bulimi ore olwedde sikola. Ebifo byammwe naye nga byo bikyaliwo olwaki temubipangisa ne mufuna ate byaffe wano naye ekizibu kiri kimu nti abantu tetulina ssente zizaawo ebintu byaffe kati ogamba bano musuulirawo bwereere mukolerawo bwereere abasulawo basulawo bwereere kubanga yabaleka ate abagobe bagendewa zino keyula yeyazizimba ate balina okubeerawo kati balagewa yabakubirawo emiti n'amabaati ne banoonya embaawo n'abateerako basulemu era basulirawo bwereere kuba naye ne nandi tasobola bagoba abagobe bagendewa ng'ebintu byabwe byafa. Bakuyitaani Patience okola kiwano olina hoteri olina hoteri wasobola okufuna kapito n'ozaamu nasobola bizinesi yetambula tambula bwogerageranya wali nga tebanna bamenya ne kakati nze yange yali etambula bulijjo kubanga nyina kampuni kyensaving okujjako ebintu byange byayonooneka tebakuliyirira tebakusasula abantu ndaba bagendagenda mbadde manyi ne bizinesi naye tekyatambulira ddala nze nyina ba kampuni bempa emmere bakolereyo munda mu browary bafuluma ne bansanga wano kati gwe bizinesi bagizaawo totya nti bajja kuddamu babasende ntya ntya nti essaawa yonna bajja tumenyawo kati okola otya era ebintu obirekawo bw'otambula nabyo mpaka mbirekawo
Ndekawo n'entambura n'ensira y'owaka. Okutwaliza wamu kyo kitambula kituba kiri kitya n'abakulembeze abagambo batyabo. Bo batugambye abamu mukyali mu Road Reserve era bajja kuddamu babamenye. Bwe mpulira nange, nange sibitegeera. Wali otutovunaanizibwa okubuuza Land Road w'oba omukulembeze kiki ekigenda mu maaso tebaddemu kutumenya. Naye tamanyi. Wamubuuzaako. Tubeera nayo wano. Naye tamanyi. Naye alinga naffe bwe tuli. Ate ye kyamaani abagamba ki? Kyamaani siyogera naye. Kayula yabawa amabaati muzzeewo ebintu. Atugamba tugira tuddawo nga balaba ekyokukola. Abantu nga tebannaddamu kuzza. Batya. Batya. Nsi okubanga olusinga waakabizimbawo ne bakomawo ne batumenya. Abasinga basengukasenguka ne badda wala. Temubawuliza. Tubawuliza. Baagala ki? Akasente babuuza basasudde. Era babuuza. Naye tebaana bakutusasula. Batugambye nti abamu bagenda mu mpola mpola mutambula ne mugenda mu KCCA. Waliwo atugambye. Nze sibimanyi. Ate ngu mu KCCA kukola ki? Kujja? Kujjayo akasente. Olwo lugambo. Amanya go wamu? Muhammad Mugisha. Muhammad Mugisha. Wali obuli obeera wa? Nali mbeera wali awo bamenya awo. Walina woti? Nalina akaduuka. Nagenda okuva nakawa nange zaali ssaawa nga nnya ne nsanga akavuyo ebintu byonna babuluze buluze dda. Kyenakola bajja ne batugamba tukole lisiti yaffe y'ebintu ne tuwandiika kati bwe twamala oloya nagenda nagenda bamukooti kuva olwo nze sirabanga kivaayo. Temwina ke mwali muwulizaayo. Batugamba tuddeyo naye tebyamalira ssaawa. Namulala abadde baakava okumbuuza ngu baagala kugendayo enkya. Naye kasimanyi oba enkya tugendeyo. Sina kyemanyi kwabo. Enkya mugendagendayo nga mmwe oba nga mwena mwena baali babeera wano. Nga baali babeera wano. Fenna twadde twagala tumanye ekituufu ekiriwo. Kubanga katetegeera. Mugenda wa? Eri gindi kize kamoca kubanga roya omusango yagutwala eyo we mbeera. Kati wadda wa? Kati nkyali wali potibero wansa ndi ku mwalo. Kati wano warekerawo ddaladdala puloti yo? Ate kati nakolawo kyakayumba bakonoona byonna ebyanje nasanga bifudde. Toyina suubiriddawo? Ate naddawo nga siina ssente zizizaawo kapita yonna baagimalawo lumu. Kati nkyayiya ebipya. Bannamu abalala bo bawulizako? Abalala mwe bali. Tebalina abalala bali eyo nabo bonna tuli wano kumpisi wala. Wano mutyawo okuddawo? Ate katono oddawo ate bagamba tuveewo. Tujja kuvaawo naye nga naffe tufunyeeko akaffe kwe baayonoona batusosole tuveewo bulungi. Mu mirimu gyaffe gyonna twesigama nnyo ku mateeka so tetulina kintu kikyamu kyetugenda kukola oba tetulina kintu kyetugenda kukola nga kiri wabweru w'amateeka. Olunaku lw'eggulo twabadde ntinda nga tujjako bantu abakolera ku makubo balina kiosks ku makubo balina roadside kitchens kyokka ng'ate bye bakola bireeta byandireeta obulabe ku bulamu bw'abantu. So tetujja kukkiriza oba kujja kugamba nti bwe tukujja kukubo ate tulina okukuliyirira kubanga obadde obaddewo mu bukyamu. Era njagala okukubiriza abantu baffe nga sisonze lunwe nti ono nti oli abantu abakolera mu bifo naddala nga Road Reserve baliwo mu bukyamu era lwakuba nti tukyesetinga n'okulaba nti tubuildinga capacity mu kibuga wonna tujja kutuuka okulaba nti tuteekawo oda. So oli okugamba nti tujja muliyira kubanga tumugye ku Road Reserve ekyo tekiri mu mateeka. Ate ffe nga bwe tugamba nti tutambulira ku mateeka so tesobola kukola kintu kitali mu mateeka. Tugendagendako mu kuwummulako naye njagala kujjukiza tukyali mu programu yaffe ono e Kampala. Ensonga gye tuliko be bannaffe bali aba Port Bell Luzira be bagezaako
okusenda jukira mwafamu omuntu omu olwalero je tuli tulaba bali kuki embera yabwe batukawa akasente bakabawa njagala kujukiza choino kola kyangu nyonyo kutwegattako kugenda musimu yo noandike kigambo Kampala noleka wakabanga nosindika ku 8338 leka tuumulemu tukomeo nensonga za fezo.